Yes, tukwaniriza ku mukutu gwaffe omuganzi gwe bayita Uganda mu Kamoli ate nga omuweereza wo si mulala bamuyita Ntambi James, of course Naman Rich Boy Maxud Junior. Program y'enganzi bagiyita The City Celebrity Talk, wetubeera ntukutuusaako biki ebifa mu entertainment industry ya Uganda kwosa ebitambula amawulire gonna agafa ku baserebu bo. Naku lwaleero njagala okutumirako Brad waffe birthday boy Sunday music, big up on yourself nga tunabatandika show. Simanyi myaka giwezeza naye ngamba onawo oli big up on yourself. Webale kukolera Uganda entertainment industry bintu byakabi, webale kubanga managing abayimbi abakabi okuli mwana mulezi kubayita Mosh Mavoko. Yes, naku lwaleero tutandikidde ku mukyala Winnie Nwagi aka Winnie Nwagi okuva mu wali mu Swanks Avenue ate nga basenguka eri side z'emunyonyo nga badda wali kumpi ne Bokedde. Naku lwaleero jjukira nti amawulire gabadde gatambula all along nga bagamba nti Winnie Nwagi oluvannyuma okuba nti akozesa enjaye nnyingi, enjaganywa nnyingi, bw'atyo yafuna akatuli ku mutwe era nga kino kyalabise mubadde mulowooza nti tuli twogera parapase simanya biki, naye Winnie Nwagi oluvannyuma okuba nti yafuna damage ku mutwe olw'enjaye ennyingi yavuddeyo labakidde mu katambi akamu ng'akuba house girl we nabo kityo omudaaye omuyaye Winnie Nwagi oyo kennyini omulalu. Bw'atyo twamubuuziza lwaki wavuddeyo n'okuba maid, yavuddeyo era tugamba nti maid oyo abadde teyeyisa bulungi, abadde ava ewaka ng'agenda alimbambu agenze funa ddagala. Omanyi maid oyo abadde simulamu bulungi, alina obulwadde bambi obumulumu obwa bulijjo, so yavuddeyo n'amusimula ng'agamba nti yagenze lubaga kukima ddagala, kumbe ng'alimba agenze mu boyfriend. So Winnie Nwagi bakitegedde na reactinga kwe kumukuba. Kati tumuzaala tugamba lwaki Nwagi wavudde n'okuba maid. Nwagi era yagambye ngamba nti obusonga bunafu nnyo, maid yenna gwali eyo nga weesiruwaza, oba olina maid yenna ali e Kampala oba wabweru w'e Kampala oba mu nsi yonna nga yeesiruwaza, nze mulete mu patchula empinze Winnie Nwagi, nze sitya ba maid. I don't respect maids. Ba maid abo bazaalibwa kubwa bukubwa. So yoyo mwana mwala gwe bayita Nwagi, naye nga twogera ensonga za Nwagi ziranze. Winnie Nwagi ensonga ze ziri ku poliisi era nga poliisi yasaidiza wali emutungo yavudde negamba nti ensonga zino eza Nwagi tejja gisobola bulungi kwe kuvaayo ne bazisindika ku Jinja Road. Bw'atyo Winnie Nwagi anytime from now anaaba nga twalibwa mu courts of law oluvannyuma okuba nti bwe banaaba nga bamaliriza okunoonyereza nga kituufu Nwagi Winnie Nwagi omuyaga yakubye mwana muwala aba abadde omukozi we maid. Bigambo bingi ebyayogeddwa, bantu bangi abavudde ne boogera ku Winnie Nwagi na biki bye badde bamusuubirako. Winnie Nwagi bayimbi banne bavudde ne bagamba nti bw'abanga yakikoze si kirungi, yeetaaga buyambi ate yeetaaga okuba nga twalirwako mu rehab. Bino n'ebirala by'obanga olinda mu mawulire gaffe agaddako. Nsigadde Ntambi Jimzo. You can follow me on Facebook, on Twitter Jimzo16 ate nga ku Instagram Ntambi Jimzo5. Bye bye for now. See you when you see me.